as you're aware, the sector. Abakugumbya amafuta bakungande ku Serena Hotel mu Kampala okweta mu Olukungaana ntambiro kw'olwensi yonna olw'ebyamafuta ne gaasi. Olukungaana luno luguddwa akulira ebyokusima amafuta minisita y'amafuta n'obugagga obw'ensi Ernest Lubondo ng'ono yasomye omubaka wa minisita Yenginia Irene Muloni. Omubaka wa minisita Muloni ategeeza nti bakizuula nti waliwo enzi z'amafuta 15 era nga bali mu kukola kyonna ekisoboka okulaba nga balinnyisa omutindo gwazo. The 15 oil fields that were discovered were taken forward for development, and as my colleague has said, we hope to conclude the discussion with the companies shortly so that production licenses can be issued and these companies can commence development of these fields. Agamba nti gavumenti eri mu nteekateeka okuzimba eddongoosezo ly'amafuta nga lisuubira okwemmenta ensimbi obuwumbi bwa $4 buna. Uganda is progressively going towards developing a refinery as he has ably explained. The refinery, as he has said, is estimated to cost $4 billion. Ayongeddeko nti bagenda kukomya ku ddongoosezo ly'amafuta lyokka wabula bagenda kuzimba ne payipo okuva e Buliisa okutuuka e Hoima wamu n'okuva e Hoima okutuuka e Kampala olwo ziyitemu okutuuka e Kigali we banaatwala amafuta agatali malongoose. We do not have a single pipeline in the country, but we expect to have pipelines from the oil fields to the oil hub in Hoima, that is from Buliisa to Hoima, and then from the Kingfisher field to Hoima. We expect to have a petroleum product pipeline from the refinery to Kampala. There are plans to have a petroleum product pipeline going from Kampala on to Kigali. Agamba nti gavumenti ekola buli ekisoboka okulaba ng'esomesa abakugu okuva mu minisitule ez'enjawulo omuli ey'obugagga obw'ensibo ey'ebyensimbi wamu n'ekitongole ekiwoza omusolo ku bikwata ku mafuta. In this country, the government officials were trained first. Agamba nti mu nteekateeka eno bakuzimba n'amatendekero 2 ekicwamba n'ennoya okulaba ng'eggwanga lyongera okufuna abantu abamanyi ebyamafuta. Ayongeddeko nti basuubira okutandika okusima amafuta gano mu mwaka gwa 2018 oba 2019. Sulaiman Mutebi yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.